Kuru Mayinja ogambo kya sebo. Bulungi sebo. Ogambo kya sebo. Jendi. Akabuliro nakanyiriro. Oh, nyiridde we bali kusima. Ebyaddala. Akabuliro tetusinkanye. Sinkanye mbadde mu studio eranga bonsanze nga ngeza ko kuandika nyimba izira kuzirecordinga video audio. Era onsange tike kabuliro ako mbadde mu video nga njia nyimba. Ngale twakola ku birthday ya mukuru wo oba mutowo. Ah, ba mukuru wa ba mutowo. Nzale bintu bya birthday. Mukuru muhozi. Gwe mukuru we baye mutowo. Ai mukuru wanga singa ko ndebi. Yali aweza namu munana. Ana munana ndoza ndi mwana mukaga. Eh, ata basinga bade bakubalira mwata. Mwata na balimba bampa itiza ndi chana kito myaka na mukaga. Kito. Sitegeza muhozi akusinga. Myaka nge mitetu tandi wala nyo ila aba mukuru wa katono tuno. Kwanze ni wasavu mukaga. Kubathide ngate wala vika. Bitu ya birthday byo ne yange nyinyi sigimanyi. Kati sitera nyo kubiwa budde. Birthday kati mwene so bokuza birthday ulambu koledde ki. Otsegede kirungi kiti ofunye mukuzali. Kirungi kiti ofunye mukuzali. Fulfiga tugamba yali agaba card ziita abantu abayimbi ku mikolo bati yakuwa. Ayo sagala genda yo. Ewo sagenda yo. Oko why mbadde mpita ita inaka yimba kempulide. Abantu baganye. Abantu baganye. Obadde otegezaje. Ah embere liwo jiraba. Nze bwemba nyimba oluyimba soka kunonyereza. Naye nayimbye oluyimba olukangamba nti ntambuzza enjiri abantu bawagire system ebirungi gavumenti byekoze nze ebbanga lyaliwo akomewo takomawo naye nga bonabona ku kyenafunye nti abantu baagaanye. So emesseji era gye nnyimbye yeri mu luyimba. Wasinzidde ku ki? Nasinzidde ku kyenzidde mu bantu ne mmanya nti baagaanye emesseji ennyimbye ne mpanika. Katugamenti ato kyuse. Awe mutanamanyira ki awe wali obuzibu. Sikyukanga kwa kyendi kye naye kuwa meseji nga bweri. Kati radio wekubikira tokyawa radio. Olinda muba mu radio lwekuwa oluyimba ate ne muba mu radio lwekola ki? Lwekubikira naye ogenda n'oziika n'omanya wano amawulire ge mpadde si malungi ate leero ge mpadde malungi. So kino kye nnoonyereza abantu bakoze kibaagaanye. Naye nawe oli munnamawulire osobola okuddayo mu bantu n'onoonyereza. Noda nagago nogati ate baganye Mayinja alimba zani muko menze kuchenonyereza abantu baganye mbade njagalo soko ulizo luyimbo lwa buli muna Uganda ulizo luyimba amanya abantu baganye bate baganye menze jimpse yuna abantu bakoze ki baganye atanga nyimba kitufu kuwa message nga bwetambula message nga bweli nga bwena tambudde nze nyimbe kitumala kuchinonyereza kati gwena mole gwayagala ngate sigenda sanze mba. Ne ulirizo luyimba ojja kulaba obalule tanja ukana obalulimba obalu amazima nenga abantu baganye. Abantu bagamba nti mukwefuula gwakwata ekisooka. Abantu nedda kizibu ekiriwo nti okuntegero ino okubanga otegeera nnyo. Obeera mu kunoonyereza n'ekyo gyeyo kyoliyita kyokyo bwe kuba kunoonyereza nzaawo mpanise abantu bakoze ki abantu baganye. Ogamba abantu baganye nga tulina Northern Bypass akulukuta bulungi. Tuina Entebbe Express bali mukuzimba neno fly over mu kibuga Kampala no gamba baganye. Kyenda buzza nange ne bangame nguruza kusasulira abasinga tubazitangana ko. Waboda tokirizibwa you know bataina sente tosobola kuita ko. Kane bamaliza nga bakoze kinga baganye. Nze kuyimbira kyenzi gye mu bantu. Abantu bakoze ki baganye. Emuzeyi nga akoze nnyo amalwali be kiruduwali bagenda zimba lubowa. Nemulago bamuyimiza ekyo. Era bagamba bayite bagala malwaliro bali bagala ddagala galiwo gali gama nga nebo gasaako langi n'osaamu eddagala. Kimala. Nange mbiraba naye abantu bakoze ki? Baganye. Nze nkuwadde bubi message mu luyimba. Obuzibu mwe nnyimba muzitekinga person. Y'ensonga lwaki ati agenda kukka. Kubanga mwagala tuyimba obuntu. Obuntu nga tebupazolingana ku muntu mutwe tebumuwa kulowooza kukirowoozaako. Artist aba messenger w'abantu. Kati leo nsobola okuwa nti kino ne ku luno kugambye ku kyenda by'abantu bakoze ki baganye. Katugambe nti wali mu kalulu wali tobiraba wankabibanga kutuma kati abantu. Anana sijagamba akalulu kali kalango era naliyo nali sinababuuza. Nebyo nebivudde afuta abantu baganye kyenda bye. Okay. Mwe mukole okunoonyereza mulabe bakkirizo bate bakkirizo. Nze kuyimbira kiriwo n'ekya nja kuyimbira ekirala. Leero yinza okuba ng'onyiize ennyo kubanga maybe nga tekiri ku side yo. Naye ati lwe nayimba ekiri ku side yo maybe ojja kusanyuka naye ng'ekiriwo kati abantu bakoze ki baganye. Tebagenda kutwala nti nno ofuse opposition. Bane amwana artist.
I'm an artist. Kati buli lwompa kiki okuyimba oba otandise to limit myself, to limit my potential. Okay. Kati sirimbya bufuzi, kugamba kiri ku ground abantu bakoze ki? Baganye. By the way, luno si luyimba olugendo okusooka mu nyimba za kuba controversial. Nze buli luyimba lwemba dende tante, ate lwaki oyimbye bw'oti? Ate balinda bakuwandiikira lwe baagala bo tebawandiika. Smith right. Abasinga bagenda lowooza obalaka sente. Ate akalulu. Gwe bwobaga okannyongera. Kati gwe wese gwe bwobaga okampa. Oyagala bakuyite. Muzeeyi akuyite akutuuze. No. Muleke talenti yange kule njivuge nga bwe nkola ki. Bwe nina okugivuga. Kino okyogere ne kino okyogere. Activist tobeera bw'otyo osobola. Let me tell you the word activist because I'm an activist. Osobola okusanga omusajja nga avumirira omusajja olw'okuba omukazi. So walirowoozeza nti ate omusajja lwaki avumirira musajja munne ng'akubye omukazi. Ojja kwebuuza mitendera ki gye wayise ng'onoonyereza criterias. Era mu kuyimba nja kulagako ku vidiyo gye mbadde nga nnyimbira bentuukako ssekinnoomu n'ebyo mbagamba baabiganda. Baganye. Aba wano mu Kampala be basinga okubeera ab'emiti eminene oba be watuuseemu bokka? Natuuse mbitundu bingi. Wuliriza oluyimba ojja kuba n'ebitundu gye natuuse mbimenye. Ojja kumanya nti baganye. Luno oluyimba lukuteekawa brandi yo gwe ng'omuyimbi mu kulaba okukola? Okuyimba ennyimba eziri nga bwe mulowooza si kipya kunza. Nnyimba abaliyo ne mumpa makisi oba ne mutampa. But nze bwentyo bwe nkiyimba. Bwe bbanga lye mmaze nga siyimba era sirabye wakiyimbi. So nze mukuwa research nga bwavuddemu. Bw'ogenda bakebere obulwadde. Buli omu aba ayagala kumugamba tolina buki bulwadde. Naye mawulire gasobola okudda ne bakugamba oli mulwadde. So olw'okuba leero nkuwadde mawulire gw'otasuubira. Kati bakugamba nti oluyimba lugyeeyo. Ate lwaki mbijja? Nti tebaaganye. Naye oleeta bulesi luyimba lula n'ogamba nida luno oluyimba luyimba lugamba bantu baaganye naye nze okusinziira ku kino abantu tebaaganye. Ky'ogamba okusuulawo ttawulo kya buntu ogisuddewo naawe? Kati abantu ate olugyeeyo lwaki?